Ekinguzi emirembe wamma ekintu eno olwaleero enjagala ondagula ekinguzi emirembe nkimanyi oli mutume wa Mukama era mutuulako naye awo ku ntebe munemunyumyamu naye nange nzibiraako mu mboozi zanyumya tuwulirangako nga yeemulugunya nti olwasani yansobya kyenvudde mukuba balaabonebonebonebalierinya singa Mukama yalina omukyala nandirowoozeza ekyetuyimbira eyo nakola amawala naye oli agenda mukyala nti oba mwayagala kuomu lwaki anakubonaabona entebe ye taliiko kuvuganya nenzijukira Mukama byayogera mu Bayibuli nti yaweeyo obulamu bwe n'atwala emigugu gyaffe agituwonya ffe abantu kirabika obulamu bwasigalira era nteekepagira Mukama nkuleese kati aye Mukama ntikula omugugu nsinza omugobakomerera ku musalaba siri munyeze yenyegereza gulugufaali oba okutta abeekanongo lwaki amugumyeme taata Mukama akuwa omukisa mukole ebweru jawo emiguwa egyo abantu baleete ssente jawo emiguwa egyo lwaki mubateeka mu kkomera nga bazze kulaba eno jawo emiguwa egyo eta jawo emiguwa teeka wano ssente wamu taata mukole ddala amazikiriza embonyeebonye ekimala mbeere ddala amazzi ennaku yakwata kusinga etole na bano baaba muleete ssente. Nina ekibuuzo kye neebuuza nze mu mutima gwange nze nsinga basiba by'obubi mu maaso nyenze kwaliko bonaabona ekoloboosa gye bamukubira emiggo naliyo siri muganda wa Yuda eyamulya weeza nnyo bakama bange mwamala okumpa ssente mulekere ddala nandirebye emmanja temwabiwulira muleke nekimaza bbiya. Nina ekibuuzo kye neebuuza nze mu mutima gwange nze nsinga basiba by'obubi mu maaso ge yenze bwaliko bonaabona ekolokosa amazike tegankwase mu ngalo yenze bwaliko bonaabona ekolokosa gye bamukubira emiggo naliyo weeza nnyo alaali. Nina ekibuuzo kye mbuuza nze mu mutima gwange nze nsinga basiba by'obubi mu maaso ge yenze bwaliko bonaabona ekolokosa gye bakubira emiggo wandabayo siri muganda wa Yuda eyakulyamu olukwe naye buli kizibu okubona ensi kisooka wange naye abajulizi be bayokyera Namugongo bagamba engoye z'abookya nze nazitema okuleka nga luno n'abalotwe tozize butunda nze nze takola okwokya abantu sinze natamuteesa kaba omulwanyi waggulu sinze natamuteesa embugo lyaggulewo Mukama ng'ayingira maze wiiki ewange ensula zisibyewo emiko nafuuyira neetegeka ekisenge kye ewange kyatayingira yagyayo omukunyi wamma nyinyonnyolayi Mukama leero ndeese n'emigugu ekyange nabagiddemu ebikyamo bingi Mukama bimponye muno mpagiddemu emyoyo gy'ekika ekyo ekinnondoola akimponye mbone okusamira ate mulimu n'amaloko g'abantu agannemesazza okufunanga amasanyu buli bwempita saamu n'ebisiraani ebingi byesaamusaba Mukama biibino nabyo bitono omwoyo gw'okusuubizibwanga n'otali buba kwegugaba obulamu Mukama bw'omonye omuntu addemu emyoyo gy'ekkomera agyentikuleko nga basiba nentaddemu n'omwoyo ogw'ekkomera aguntikuleko ayi Mukama enkosi neerabidde yabeshimu ak'obwenzi saba oba mwengalo tekirimu tekalimu kozi neerabidde yabeshimu k'obwenzi saba taddemu omugugu wamma nako nkaleete nkaleete muli babi nnyo ku bino ebishenso ebiri wano gwoka waayo Mukama ntikula omugugu wama Mukama kalekaako olekano nakitange bw'olikomawo okutunona sooka otwale bino ebimunyamunya okuwulwanga amasanya buli bwempita omugugu ngukoye Mukama ŋŋamba oba nina omusango neetonde oba olowooza naffe omusumaali ogwokuna ne bakomereza esadduuka neetonde oya buli lwennyimba kakuta onvumiza mbu ate wamuvumye nze akuloopera ensonga mba mubi kati oba yazinyima mwe muzimpe nammwe ndaba muli beewaabwe muli ba obi mwasoma mwenna mumugambe endugga abonaabona talimbalaba engoye bwe muteeka mu kkubagira musumiri. Obubaka buno mu butuuse gyali nti omuyaaye ali bubi. Ngamba omuyaaye ali bubi. Kano agayaaye mulinde nzijewo ezaabu. Landiroodi ekiraawo ng'oguyaaye gusite guti. Era mu maaso. Ebisuze enjala nakula neegomba pulezidenti omutuukako namukwata mu ngalo wange nafuna bizibu kati laba eyali ayimba nga musasula ekansula nakumbalaza weew eyali ayimba nga musasula ekansula nakumbalaza kati mbonaabona lwetwava mutulekera nderoodi yanguba enge bannange n'ensimbi tiyamba mudidi kitekayo n'alaga ensi tisiryamba kuzizo abaana bange babonaabona ababe baligita. Ndowooza ekirooto kyange kyali kyakumpunzika ab'NRM obanna bakola ki? Ekirooto kyange kyali kyakumpunzika abasajja abo mbatidde muli bazibu kibi okutokera ekitone nga bulidde ab'enganda bankyawadde nga bannange n'ensimbi muzeeyi Kaguta ovumizza nze wamma muzeeyi ovumizza nze mu bulamu bwange avumizza nze era mu bulamu bwange afuuse kizibu abaana banjeeya mbulaba nduggola omugugu yayimba biki laba bwe nali nfaanana laba kaakamu. Yandigenze wajjano Kayanja kuba simusi naye emirimu gya gavumenti mwamutikka mizito kusaasira abeera afuluma mbu ate mugebe nga ne bapulomota ku geeti balingiza gyenosala essimu naye okumutuukako kufuna pulogulamu akagwekongola tone sempi gye yali amanyidde okututwalayo naye kati akoma ku geeti. Ebyalagadi byansomera oba namukola ki essimu eyange ne bwe ngikuba kizibu ogiwulira afande Kiggundu ye abadde musajja muzibu ndowooza naye bamutuma kunzikakkanya buli lwe mukubira akasimu mumusinkana assaako mutwalo ku ssimu yange enfuna ekyokulya naye manya nnina abaana era nsasula n'efiisi nezaala ebibamwanja naliyonde wamala ebyange wamba manya nnina abaana era nsasula n'efiisi nezaala ebibamwanja naliyonde wamba n'ebyange nandigenze wabbala mu kubanga wakisa naye agamba ebyabayimbi byamutama buli lwe mukubira okumuwa ensonga ze agamba Big Eye ne Michael bafuuka kizibu naye ti Irale ne Nakyobe si bazibu lwe twava mutuleke banneerabira ddala oyo Kasolo yansuubiza okunjuna naye se lwamukola ekyo tera sijja mukonkola. Mugambe taata wammwe Ndugga abonaabona afande Lubowa osaana kuba pasita ddala oba owa abantu essuubi mu butuufu ogumu nalweyiso ndi mu bbanga NRM yali enfuddemu engwala ate bagambwe bazibu ngenda kufulumya ebyange mbitwale ewuwe gamba abakuuma ku geeti sirina buzibu oyo Mubanda yali ankyaye yankyawadda munno yawulira mu ensimbi ze mwampa nzibu oyo Jime ow'e Canada singa nnyamba kyetagisa bajeti y'eggwanga okumutuukako Ganda Boys baali beeyamye okunnona ewaka naye luno olumbe lwa COVID abantu b'embalala bannange. Kale ensonga ezo ze zanfula masigiini lwakuba bwe tuziyimba muwoza atatu mbu tubakereka naye ng'ate tuba tutuusa bubaka naffe mutuyambe mutuvumaganya ate temutuyambe. Bantu batukyaye nammwe mulinga ffe mulinga ŋŋaali nammwe mulinga ŋŋaali mulinga nze ekayo bale mmanyi nze ali Uganda kankiveemu kuba sikyalina ssuubi erina yayongerwako akyali omunaku n'osemba. Ebya Uganda byankeeta mundekeze ne ŋŋenda buli konfunye ne kaggwera mu nsawo z'abanene. Nasuubula obuleega nga njagala nfuna ensimbi banfuluma bino state council n'enjola ensimbi. Abakwete tulinga abazza emisango mu ggwanga, poliisi bwekukwata tobulwako ky'osasula ne bw'oba n'erementi n'ebisaanyizo wakiri ekusiba okwa jaketi ennyingi z'oyambala. Naye nkutugge omuntu w'ettima busiru bwaki bwodda mu kotogera nduga alina talenti nga togenda kuyimba oba tewesse. Singa ettima lyali lisasula abaalikola bandibadde bagagga bavundu, kuba omuntu w'omutima omubi yasula n'enjala n'ampisa yezigenda mu ssabo. Omuntu w'ettima alemesa abasala embaawo nti bamalawo ebibira byaffe kyokka bwafiirwa n'atumya keesi gy'oli bazibajja mu mabaati. Omuntu w'ettima aloga asomye obwa dokita n'amufuulira ddala solo kyokka olufuna olubuto omusanga kaabira mulago nti badokita batono. Omuntu w'ettima aloga omwana atuuse mu siniya ey'omukaaga n'amusuula eddalu bwe kyokka enkeera bw'azimba supamaketi abakozi anoonya baasoma. N'aleka abasazi b'ensawo nga bayinaayina bananga omuntu w'ettima busiro bwa njoka. Omuntu w'ettima akoleka ku kitanda emulago n'akumma olukumi olugola Katonda kyokka olumubikira nti wafudde n'atumyako ensi eyakakadde tunuulira ezaasiisa olanye. Omuntu w'ettima akoleka ku kitanda emulago n'akumma olukumi olugola Katonda kyokka olumubikira nti wafudde n'atumyako ensi ey'obukadde gy'olina akuzuukiza bananga omuntu w'ettima busiru bwa njoka. Omugaso gw'obujja gwo gwe kyambuzi osanga oli atadde amaanyi mu kuwonana osanga bona eseero wamma omugaso gw'obujja gwo ku kyambuzi osanga atadde amaanyi mu kuwonana banne osanga banaatera kuyisa bo bo bamusondera afuna ezinaaloga. Omuntu w'ettima wano Peter yakwatibwa obujja ku mmotoka ya Jim bwe nayigiriza eddagala bwafunyemu olungubangu ate kaakano nsamba Yigabe yawonyese ng'ate balinga ku ttivi nga bamuyita omufere. Lutalo gwe yawonya enkyakya yeyadda ku mukyala we wakasoma empapula. Gwe nawa emmere awona enjala bwe yafunye ku mukuta ate eŋŋuumi afunyisa abanaku. Tuli bantu babi nnyo. Ate omuntu w'ettima babeera basiru. Waliwo ate omuntu w'ettima babeera basiru. Waliwo n'eyalaba bomu ng'etegebwerugako koyiga sita banalugwamu kyokka nga naye atudde mu kisaawe. Yagamba muleke embweso bagiteke bomu kumbe naye atudde mu kisaawe. Kaakati kansomeseemu awo kayimba kyakaddako somesa teekayo omanyi leeta ezzike obwedda nninza ab'amazike ekiizo. Abange bannayuganda leero nzudde eddagala ly'obwavu. Abange bannayuganda temukye nzudde eddagala ly'obwavu. Abaagala okulwanyisa obwavu kulima n'okulonda ly'eddagala ly'ekikolo. Zino ennyimba munnange bw'oziyimba tebazirayikinga nako naye bw'oteekayo olulimbu ate atulabisizza. Abange bannayuganda mukye nzudde eddagala ly'obwavu. Abaagala okulwanyisa obwavu okulima n'okulonda ly'eddagala n'ekikolo. Otunze ettaka lyo nodda mu kibuga mbu okuvuga booda ogende opangisa ofuuke mulya nnimire bakupimire ng'emyera gy'ekibuga so nga bw'olima kasooli n'omubaza ofuna ssente nga n'emmere gwe weepimira. Edda twalina emmwanyi ezeeyagaza nga bw'onoga sizoni okula emmotoka n'ozimba naye kati kakaawo kafuna okukanywa kabuseera emmwanyi tetukyaziraba. Twalina wano ensuku ezeeyagaza ng'oli amatooke n'owaako ne ku neighbor naye kati omuntu okugufuna e Masaka gugulwasimbi ab'embalala be bagezi. Wamma kati omuntu okugufuna e Masaka gugulwasimbi ate nagiba gya lukumi. Wano edda ndizi twamulina mungi ng'olya paani ow'amenvu munange n'onyumirwa naye kaakano obuwunga bwa muwogo muteekamu sukaali mbu mutusikira paani. Ebyobusuubuzi otandikira e Masaka akyavaako nkumbi bajjajja gye baali beeyunira naye kaakano otuuka mu b'e Masaka anti munnange n'okaaba n'amaziga. Anti osanga omuntu omukulu alina n'abaana amunze ebyokulima byankeeta n'adduka mu kyalo kyaweza eka n'adda mu kibuga okusula ku mbalaza kyokka ng'abannyinizo be yeegomba baakwatanga nkumbi ofuna ezinaazimba. Eryo ettaka lye mukayanira ne mutuuka okwetema muze jjajja yeeyamba. Jjajjawo yakwata nkumbi ne yeerimira wamma gubitegedde. Jjajjawo yakwata nkumbi n'akungula afune akabanja kaagula naye omulala omusanga ku mbalaza ng'abulwa ne kiyeebikka ng'ewaabwe ekyaggwe yalekayo ettaka lye mwattu ne lifuuka eddinduliro ly'emisubi. Abange Bannayuganda okyensudde eddagala ly'obwavu. Abantu b'embalala mwewale okulima okulima n'okulunda mwe muli asamiza okweraba ekibuga kinyirira naki. Abange Bannayuganda simukyensudde eddagala ly'obwavu. Abaagala okulwanyisa obwavu kulima n'okulunda ly'eddagala n'ekikolo. Bannayuganda mwansobera lwaki abangi mwesiba mu bwavu? Omuceere mwagala okugulya era bwe bagusa erowooza tuli mu mulumi kyokka mu bisenyi mwe bandigulimye eggwema otadde akazigo k'ennyumba. Wano emiyembe mugisaanyaawo nga mwokyamu amanda ganaafumba kyokka nga juyisi mumwagala okumunywa ng'era agula buwanana bwa nsimbi. Munnange otuuka ebusoga n'osoberwa ng'abasoga bakaaba bye banaalya. Oli aleka ettaka kwe yandirimye emmere ey'okulya nalipangisa ab'ebikajjo kyokka nga bw'olima emimmonde n'emiwogo ofuna ssente nga n'emmere gwe weepimira. Siganya ebikajjo biba bya bbeeyi era mufunamu sukaali n'ensimbi naye ebikajjo mupangisa ettaka omwana nga tolinaamu wadde n'ekikumi. Sooka olime emmere yo ey'emyezi ofune ekyolya nga bw'okola n'ensimbi. Eggwe atayagala kulunda kambuuze olijjawo ennyama gye weepimira. Baliwo abalunzi kuno mumanyi omugaso gw'ente? Mulunda naye temumanyi mugaso gw'ebyo. Kambasomesa ekintu kino gwatayagala kulunda kambuuze olijjawo ennyama gye weepimira. Osalirwa wange olunze ente eyo n'ogikuza nga buli ekiri ku nte kiyingiza ensimbi. Mulunda mbizzi ezitalina na ddiba mulya buzibwa nnyini. Osalirwa wange olunze ente eyo n'ogikuza nga buli ekiri ku nte kiyingiza ensimbi. Amayembe mwe bakola amapeesa g'engoye n'ennekeresi z'abakazi. Ennyama mujagala okugirya bagitwalira mu mikebe. Wamulanga ennyama mujagala okugirya n'abazungu bagitwalira mu mikebe. Eddiba likola engatto n'emisipi kyokka ente mwe muva n'omuzigo. Amata buli omu oyagala okuganywa obusa bwayo bugimusa ebirime. Olwo wamma ggwe omulunzi w'enkoko n'enkoko za mugaso ate mu ggwanga. Wamma ggwe omulunzi w'enkoko weesunako kuba oli biliyoniya. Anti ennyama y'enkoko naawe we bagikumma owulira ekinugu. Ago amagi gaayo tula eri ku mutwalo gwa nsimbi. Ebisosonkole by'amagi zezimu ku chemicals ezikola tayiro z'ennyumba. Ekirala muyiige omugaso gw'ebirime musobole obifunamu ensimbi. Wano abalima ppamba tetukyabalaba kyokka agula buwanana bwa nsimbi. Mu malwaliro mumwagala mbungi ng'ate ppamba akolwamu n'engoye. Wano edda mwalina ebyagi nga buli maka gatereka emmere naye kati onoonya tokyabiraba twabiribya enjala bwejja tujula n'okwerya. Abange Bannayuganda okyensudde eddagala ly'obwavu. Abaagala okulwanyisa obwavu kulima n'okulunda ly'eddagala n'ekikolo. Abangi bwe badde mwekwasa ensonga munnima byaki ebimulwa n'akatale. Abangi mmwe mwekwasa ensonga munnima byaki ebimulwa n'akatale. Naye mbategeeza Bannayuganda wefe kulwesoni weeri okujuna abanaku. Mwekwasa ensonga munnima byaki ebibulwa n'akatale. Naye mbategeeza Bannayuganda wefe kulwesoni weeri okujuna abanaku. Yajja banoonyeza akatale ebawe ne ku nsigo ezinaasimbwa mubeere n'obugagga bw'omutima musobole okufunamu ensimbi. Musobole okuganyulwa ensimbi. Wano emmwanyi muzitundira mu bikolo onoonyeza otubisi so nga bw'ozaanika n'ozibaza ofuniramu ddala ensimbi. Salimu Sale muganda wa munene naye akwatanga enkumbi ne yeerimira. Buuza abeekapeeka gy'asiiba bw'omusanga mu nnimiro oyinza omuyita omunaku mwe kulo eyo nvuddeyo kwata loogi mutupeeka ensimbi naye otuuka mu loogi n'okaaba n'amaziga osanga essuuka zikutte n'empumbu ng'ebikwa ebirimu ogamba magye ga ggwanga. Aba woteeri mutulemesa emmere mususa bukyafu ate naddala abeeno oli osanga obwana aweza n'ekikumi Kano kali mu nva kali kali mbikopo. Omulala ssenyiga yagaana n'okuwona. Buli mu sayizi emu nga magi ga nkwale. Kati naalya nti emmere eyo n'ewooma. Aleese osiimuula entuuyo eyoza n'ebikopo. Mwabatonda emmere ekirabo ey'omu makubo. Funa abakwata ttooki bano abanaamulisa. Ttooki ekikwasame mwomulisa essefuliya. Ffe tunaawona lutya okutuliisa amalusu. Mpono ya Titi ne Kwefu okukola olugambo. Kwefu amatu ge gamusukkako obunene. Kyova olaba akola n'olugambo lw'ekisiru. Talina njawulo na mukunja wa ndobeso. Katongole ye wa kitimba kya kokota. Kivuba empuuta ne kivuba n'obuwuni. Abawagizi ate nammwe mwansobera. Kyemwagala kitulema okuyiga. Balanze asanyusa sudde gy'omulabe. Ate abayimba muwuza twakoowa. Oba wange owakati fuluma n'ogenda. Bagamba okufuluma musasula ensimbi. Ate n'abayimbi mube n'amagezi. Mukaaba obwavu lwa nsonga ya busiru. Bakazi okwanjiba na tikiti n'ozibawa. Ate n'oteekako bagulira omubisi. Abandisasudde ensimbi ne weeyagala. Balabira bwereere mu buduudu y'agambye. Enkya ne tumuwa akakaaga n'ayomba. Iffe tuzigyewo nga mumazisa mbituli. Abakazi abambala enkunamyo mwansobera. Nammwe mumanyi nti mukola bya kisiru. Oli osanga atambula asika akagoye. Kyokka gye yakagula waliyo n'empanvu. Mwabakwata obwana obuto obutannakula. Muleepinga ebyo ebigenda byemulisa. Bamalaaya musaana kusibwa amayisa. Mwonoonye obwana ate naddala obuwere. Omwana gw'ozadde mutwalire ennyuka amukuze. Kusinga okumwoleka obubuuzi bw'abakulu. Okasanga muloogi nnyina ali mu kukola. Mumami n'omulala gye obugaba n'obuzibu. Kanaagula kati akabeere n'amagezi. Nga bwe mutuma obupiira bw'abaami. Abakazi bayimbi bufumbo bwammwe bwansobera. Amba abali emmanju ekyo. Abakazi bayimbi bufumbo bwammwe bwansobera. Muzunganga buno obulwadde bwa korona. Era oba Kenzo nga ye mulungi gw'owaana. Enkya bwe wamusanga ate gw'osuuta. Nga ne walukako era oyagala omufune. Kiki ekibasiiwa kye muba mwekuuta? Mbuuza. Kiki ekibasiiwa kye muba mwekuuta? Abakazi mwagala obulungi ekyo twakimanya. Sooka weetunuulira omanye akaviiri k'osaana. Osanga na pposa akasibye n'onyumirwa. Enkya mu saaluuni ogenda oyagala. Ogenda omumala okukasiba ng'otiisa n'akusibye. Ogenda omumala okukasiba ng'otiisa n'akusibye. Omutwe gulinga gwe babbula mu gwa full figure. Pastor Bugembe embaga yo yaddiyo. Oba olinze Yesu yajja n'ekyambalo ky'emikolo. Abasumba bukyanga mugoba mmandwa. Leero zasuulidde ettala mu kkanisa. Bamweya n'abiwuma ne kasajja baatabuse. Wala kimu munaaba ku miryango gya kkanisa. Mutuuse n'okwambala ekkutiya. Ekyambalo ky'abamweya n'omulalo. Muddeyo mmwe muzimbe n'ezikasubi. Mumbuuse Yuda mweganye mwana wa Mukama. Suuna ppene n'embaziira tto ne mwansobera. Muvulubwa n'akasolo k'eggwanga. Oba mu ngulube nga mwe battira omukago. Nga mwe bawongerera emikisa gy'ettutumu. Munenya abasumba tebali endiga z'ekkanisa. Zirundibwa kuliibwa so si kuuma nnyumba. Endiga gyeyesaza obukugu bw'obugoye. Bayibuli mbikkule ng'erinze agisoma. Muyige ennyambala mu kkanisa. Muleke kwesittaza basumba ba Mukama. Abakyutekisi mmwe mu bukyafu oba mwe muli emikisa gy'okufuna. Abakyutekisi ate nammwe mwansobera. Obukyafu oba mwe muli emikisa gy'okufuna. Oli osanga asiiga njala z'abakazi ng'ezize ziringa eziwaata eno emmere y'olumbe. Baba n'obucupa busatu obulimu bw'asiiga ng'ebitaliimu biwera n'ekikumi. Osanga ekigatto kikudde n'olubege nga bitawulo bye bikutte n'empumbu. Baba n'obutebe obulinga ppoti z'abawere. Ogwo batuula nga balingiza abakazi. Ate nzirayo ku ba booda. Buli omu aba n'erementi eziwera n'ekikumi. Erementi gy'oyambaza omutemi w'embizzi. Ava okukola ng'era awunya n'amasavu. Ate gy'oyambaza omukazi eyeenyiriza. Ava mu saaluuni agegedde n'akazigo. Omala n'ogyambaza abayaaye b'ekibuga. Baba n'enviiri ziri ezikutte n'empumbu. Nange gyentumaani oyagala ogimpe. Aba booda mufubye okutusiiga endwadde. Abawagizi ate nammwe kyenteesa. Mukomye okuba abayimbi ebintu by'ekisiru. Twagimbye 8 tuzze 7. Bw'omu atazze wano ffenna n'atukubya. Singa naffe tukolanga mmwe. Enongo byetusaze tukuba abayingi. Twandisoose kulya. Kaakati buli aleeta essente wano bwe nkukoonako enkinga yange saba. Naye nga mutya okufa. Kaakati bannange mujje saagala kuba eŋŋoma. Ate bwe mulemerayo ngenda kusiyita zibatabaale. Wangala maaso moogi wendigwa oligwa nze ndogga musajja wo w'ebuddo. Nasaba mpa omukisa ne lubaala nkwatireko nze embeera empagi mukusiibye ffe. Buyinza bwa Ssaalongo ne Nnaalongo, wamma abajjajja mwebale okuzaala abaana. Buyinza bwa Ssaalongo ne Nnaalongo, abajjajja mwebale okuzaala abaana. Abalongo mwe mulongoosa, mu nnongoosa zewagaanye mpiseewo ebyange. N'emizimu emizza obuzeewo ffe temutuzimuula muwabule ensobi eri abaana. Ne lubaale yatubeera mu byobulamu nsaba ombeera abatemu tebajja ewange. Amayembe y'amalwanirizi g'eddembe muzuukuke mwe mukwate amafumu n'engabo. Ebisambo mubisaggula, munsaggulire nzizeewo ebyobuwangwa n'ennono. Jjajjange bulamu leero nkukoowodde, nyongere obulamu mbukolenga eyo. Jjajjange bulamu leero nkukoowodde, nyongere obulamu mbezeewo emyaka. Jjajja bamuyana omukusi w'eddiiro, kutula ddiiro mbezeemu obuuma. Jjajja Ddungu gwayika njikira obuwagizi mu Uganda n'ebweru. Jjajja kadduwa nnima abalabe bange mbakulumbira nabo abakulu be banjagaliza. Maama Nabusaala balera zayiika endusu. Omuwala bw'ewunya biyita Shamimu. Kyokka mwenoge mutuuma abaana. Omuwala bw'ekikulukuta agiyita Jaliya. Osoma ne Sola nga mugatuuma abaana. Omuwala bw'enkwala agiyita Asumaani. Kyokka abavubuka nga mwenoge mwewanisa. Peter Pantalewe yebeera shoti. Zempale ennyimpi zinene zemwenanika. Kyeni biba bikozesebwa mu kabuyonjo. Ebigogomo oba toilet paper. Munnange Saala abeera kipaku. Omuntu abakuka gwe bayita Saala. Ate Madiina kibeera kibuga. Mwattu Zaituni yabeera butto. Nga tonnatuuma mwana mannya g'abazungu. Weebuuze kye gategeeza eyo ewaabwe. Sirabanga mwana akaabira linnya zzungu. Bakaabira ga bika byabwe. Sirabanga Muchayina akuba mwana mbooko. Mu lwaki oyogera Oluchayina? Naye Omuganda yagalamiza omwana n'amukuba olw'okwogera Oluganda. Ennyambala yaffe mwagidibya dda. Oyita bwereere abaana ne bamaama. Osanga Obusiraamu agenze e Mecca bw'akola hijja afuna emikisa mingi. So n'entaana ya kitaawe eri mu lusenke yabulwa n'akasawo ka seminti. Omulala omusanga awoza sigenda musabo kyokka ng'alina mu church. So ng'ekifo mw'ofukamira okusaba Katonda awulira essabo mw'osabira. Ate beebaza myoyo gy'abazungu. Yesu yayambalanga kkanzu na ttangi, bafaaza mwambala engoye mukaaga. Oluddugavu lwa bulamu gwe musango omukulu ogukulira emisambwa gya wano. Olweru lwa Mukasa wa nnyanja. Jjajja Mukasa y'agaba obweza ate omusana n'ogwo gwa Nakayima. Omunagiro gwa Musoke, jjajjaffe ye nnannyini nkuba. Omuyondo guba gwa Lubowa ye nnannyini mpingu y'asiba y'asumulula. Ekide kiba kya ddungu. Waliyo ekereziya etaliimu kide? Ekide kiba kya ddungu. Jjajja Ddungu ye muyizi w'ennusu. Ye gw'agamba guno lusinza mizimu. Ki ekikutwala e Masaka ku ntaana ya Ngobya? Abalala mugenda Bukalango wa Mukaajanga mwenna musinza mizimu. Wamma nkowoola emizimu gya muno. Mukyeno mwe mulembuga. Nkowoola emizimu gya muno. Mukyeno mwe mulembuga. Misambo misambwa mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Misambo misambwa mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Misambo misambwa mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Misambo misambwa bajjajja banguwe. Abayinza kujja bambala baba muno. Misambo misambwa mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Misambo misambwa mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Bweza nnyo bakama bange. Misambo misambwa mpita misambwa. Abange abange mpita misambwa. Ekyo mwanguwe mayita bamuno. Abange mwanguwe mulamulembu. Ekyo mwanguwe mayita bamuno. Abange mwanguwe mulamulembu. Abange mwanguwe temunswaza. Ennaku gye bambala babeeno. Abange mwanguwe temunswaza. Ekyo mwanguwe mulamulembu. Kati nasi Muteeke emikono waggulu mbasabire. Musooke munyimbiremu ebigambo bibiri. Ziiza awunya, awunyira mu nju yange. Balaba awunya, nakwano lumbe ekyaleero. Etubimanyi. Bwali bukya. Tabimanyi. Nakukyayo omutwe ogwokya. Bwali bukya. Bwali bukya. Omunene omuwanvu. Nakukyayo. Oyinga bwakitiibwa. Nakukyayo kubeezo. Teeka emikono waggulu mbasabire. Buli akkiriza mu bakama baffe bajjajja ne Katonda mu mwagala nnyo, teeka emikono waggulu. Gamba soma okuva ku emu musabire abantu bange nga mbalimu. Leero emikono mu bbanga ekifaananyi kino kigende bulungi. 6. Muli kaganga mutegedde amazima ne mweyagalira mu nsi yammwe. 7. Musenvule nga mugenda mu maaso mufune ebirungi. 8. Gunaanule ebibadde byekutte mu maka gammwe n'emmirimu gyammwe. 9. Mwendabidde bafala abakyawa ebyabwe ne basinza eby'abazungu. 10. Likumekume obugagga bwammwe mubere bulungi mbaagala nnyo.